okubemphasizinga n'okubabuulira nti mu kaseera kano buli omu kaateetegekera tosaba bintu bitaliiwo waka by'omanyidde ddala nti omusajja tajja kubisobola. Tewaliwo kikusabisa nyama, ngege, nkoko, biki, bw'oba nga waliwo bijanjaalo fumba ekijanjaalo bulungi, okiteekemu ebirungo byonna muli ekijanjaalo kibeere ng'enkoko. Naye temusaba bintu bigenda kubaleetera basajja kubasamba. It is the final channel, Be In The Know. Webale kuoma Dorini. Dorini, webale kuoma Dorini. Banai. Kana maule kakutusi wako Dreamline Pictures 256. Baka furubo kube vifana nyi wanomugwanga Uganda. Kube namba yesimu jola wakufulaya. Oyogeleno mkulu Frank. Asobolo kube vifana nyi ebyala girwa. Katino, chini wo. Ye Dorini yali kushoshoro media. Dorini aliku shoshoro media. Aliko lwaki. Dorini tetwala byekifaana nyiche. Na yesebo. Kekeno yegulide linya webale kuoma Dorini. Simanyi lwaki ekomyewo kati. Niyega wengenzo okunonya. Yafulumanga 10 mu Oktoba. Na yekati yeriko. Webale kuoma Dorini. Na webale kuoma Dorini achi agenda maso. Kasoke kuwa katambi kano. Kala gaba kazi we mulino kweisa muloko dawoni. Mokawuliriza. Kubemphasizinga n'okubabuulira nti mu kaseera kano buli omu kaateetegekera tosaba bintu bitaliiwo waka by'omanyidde ddala nti omusajja tajja kubisobola. Tewaliwo kikusabisa nyama, ngege, nkoko, biki, bw'oba nga waliwo bijanjaalo fumba ekijanjaalo bulungi, okiteekemu ebirungo byonna muli ekijanjaalo kibeere ng'enkoko. Naye tomusaba bintu bigenda kubaleetera basajja kubasamba. Bawo tomusaba kintu kyatalina. Otandika otya okuyoya pizza nga mulina kulya mukene? Embeera ya lockdown bagamba ng'omwana akaabira kyamanyi. Ogenda mukyalo eyo ffe twakulira okaabira muwogo omufumbe n'akatunda. Sebo obwana bw'omu Kampala nga bukaabira ice cream. Gwa ice cream takwatako. Nze sikaabirangako kwa ice cream. Naline jeja wange nakabiranga juni na muwogo. Pozi nakatunda n'ovakedo. Tebereza kati seba basawe babagamba okulya. Naye twabiryanga batu gambanga ati no tuno. Tuli ba mukyalo tetulina nnyo makulu. Katunkuma kati zenva abagaggazi banoonya. Olaba senyiga omukambwe ikolayiza. Kale abakyala nga mutegedde mbunno. Tosaba bawo kintu kyatalina. Musabe nnyo katunkuma, musabe mukene. Ebintu ebityo byebintu. Yebisobola okutaasa ku ssenyiga omukambwe. Tosobola kudda ku nkoko na biki biki. Enkoko bino ebizungu. Enkoko enganda sebo yaraali yesobola okutaasa kuba enkoko erya n'omusota. Kitegeeza erimu obusagwa. Erimu obusagwa obusobola okulwanyisa ssenyiga omukambwe. Wuuta supu w'enkoko oba lye jyegganda. Ejyegganda mpulira tule bagiseera. N'enkoko enganda bagiseerera ddala. Kati nno abakyala muwulidde. Temusaba bintu bawo byatalina. Leka tuddeyo kuwebale kuoma Dorini. We nabyo webale kuoma Dorini. Ningamba bigambo ki byenzijandaba ebyenjawulo. Waliwo yateekako Farida Kyewankola. Farida abo bayamukola kyoyo. Waliwo emotoka gyendera okulaba eri eyo waffe mukono eriko Sweet Aisha. Naye ng'ate Sweet Aisha agivuga. Yali ya happy birthday Sweet Aisha. Ningamba, Aisha anga ya woma. Aisha, Dorini kwa wakua cake na Aisha oyo. Mujinonye ko hali ya kawundo. Kulugudo re mukono. Na ye mpozi katibazi gali. Sweet Aisha yondera nyotu jidawa. Ule jitunuli na mbacha kala kulaba ajivuga. Sebo Aisha manji. Aisha manji na iwa mita Sweet Aisha. Mutofu. Ebintu bino biri mulevozi. Wali waawoma ne bamukolera cake. Nabera waawoma ne bamugulira nyumba. Ye naba wanampijja bamugulira nyumba. Kati gwo kuoma ko nabera waawoma. Nabera waawoma ne bakola ki? Ne bamugulira mukene. Ne bagamba we bale kuoma. Ne bakusimba mukene. Era sebo nsobola okusimba mukene ne kugamba mukene yemereza amaanyi mu mubiri. Emere eyiza okuwonya ssenyiga omukambwe. Nja kufunayo akantu nteekeko weebale kuwooma nga mulimu katunkuma. Musindike wa katunkuma. Musindike. Musindike ebweru. Sindike katunkuma. Pulira mu abali ebweru.
mbuno mwagala nye bintu ngebyo katunkuma feje tuberere no kupiza je tuberera kuchi mmubera katunkuma nga mugana esenga afuna katunkuma senga afuna muogo senga afuna kutokeri ve Uganda eh nsebo kyenke zenja ulo nazo jeziri kanzi kuterewo wano ntino obuzibu bwa waya birthday eh senga si waya najenda byengeriko for you namazi ningamba banai ibintu ebimu bibera yo munsi na yobo batonna binonya to biraba bakugamba anonyereza alizula search and you'll find hi search and you'll find wali yata wena yakoze yo iduru endini tiazi na yona ajiteka okeki eh oyo taba mujjawo yaba mujjawo aba mujjawo yo alaika abata kwagaliza birunji na gambo waye iduru endini tiazi Wonfuna naji kolereyo na gamba keki hiyo ituleni nitiazi kadize baba akunkolera keki muyinza kola chi tena nyo kulawa na abantu abampa na munjogera bulunji nayo wanna nemi okogera birimo okogera bulunji kadize embanjo gera bulunji orufulu figa yogera atia oba penge penga yogera atia Neno zo musajja akyasinze okwogera obulungi ye rumbuye. Rumbuye ayogera. Rumbuye ayine njogera gyayogera. Buli omu n'agamba yes, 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 man, rumbuye ayogedde. Abomu struggle ndo za bagamba rumbuye ayogera bulungi vakazanira akajudda akatengo. Hey! Ozinga tewalaba ku droni. Uba ali olabye ku droni ng'edduka. Obanga ekimye omuntu ze nkugambye wenkolera. Nalinda byeko droni ng'erina gw'ekimye. Mubutufu natia nenzikiriza antikana katengo kankufi. Chasu ndamanyi kudamu kukumana. Ha. Droni jira veduka. Anyway. Gwempa. Ebi gambo vye wali oso mye kutakisi kulike ebi gambo. Vye watero kuwandi kako. Fako chendi kati. Wawasabye. Baina manya giba wandi kako. Baina. Anku yisiza kati ya mazi konze yi wanywa ku mazi wali wali nechi kadde nti rwabu kadde naye warabu kadde naye mpandikira ku statement sawo gwezotera okulaba ku taxi gwezibadde zitambulira toza we call it a day nyongera okujukiza nti kana mauli kakutusibwa ko Dreamline Pictures 256 bakafulubo kuwe bifananyi wali wabu video bwe nafunye obokuzina amazina gakusagala Wati siboteka kukuno. Munonde reka nigwe nino kuwe mitwale kumi. Bali babiri ndoza biba ise muka kungunde. Zisi gade zaale medwa. Katisi nebili. Munonde reko ndoza. Nika nchikole. Aka nchikole kumande. Kumande che tutandikira kwa naya bali kufaino chano. Kuronda kumande. Video zezo muronde. Then. Mbenga nsoboro kuwa abantu akasente muroko dawani wana. It is the final channel be in the know. I'm out.
do that.